Mbaniriza nate ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tulaba batya osobola okuba nga ofumba ennyama eya boil nga tokozeseza butto, tokozeseza any cream, eri healthy n'obeera nga ogienjoyinga with any meal gy'oba osazeewo okubeera ng'ogiriirako. So tandika nga okalirira ennyama. Okukalirira okwaffe okwa bulijjo, okuma essigiri n'oteekako ebikuta, then olyoka obeera ng'ogattako ennyama. Okkalirira kuno kuyamba okubeera nga ennyama eno ogigattako flavour, ogigattemu akawoowo ako, then okubeera nti osobola okugikuuma oba n'obeera ng'ogitereka okumala akabanga akawerera ddala. Buli lw'oba ng'ogikaliridde osobola okugireka n'ewola n'omala n'ogizaayo mu freezer n'ebeerawo. So oluvannyuma tumaze okubeera nga tugikalirira, tandika okubeera ng'ogisala mu pieces ez'enjawulo okusinziira ku pieces z'oyagala. Ennyama namekinze sure nti eno terina amasavu. Amasavu agabaddemu gonna nasoose kubeera nga ngaggyamu because sigyagalako cream yenna, sigyagala erabike nga gy'otaddemu butto newankubadde ebadde erina amasavu gaayo. So oluvannyuma beera ng'ogyozaako because liri ettaka eriyinza okuba eryagigenzeeko wali ng'okalirira, oluusi evvu eryo, oluusi olusennyente olwo amanda ago. So making sure nti ogyoza paka ggwe ng'owulira nti oli satisfied etukudde bulungi okusinziira wa woba ogikaliridde. So nagyozeza emirundi ebiri. Oluvannyuma beera ng'ogigatta mu ntamu bulungi nnyo, ogiteekeko ku muliro omusaamusaamu oba oguli medium. Tugenda kubeera nga tugisiika oba nga tugifumba paka ng'amazzi gano gakalidde bulungi nnyo. Then nga bwe tugitaddeko ze zino vegetables ze ngenda okubeera nga nkozesa. Mulinamu ennyaanya, butungulu, carrot, green pepper, cornmeal, okra ne katungulukyumu. Ennyaanya nasazeewo okubeera nga nziblendinga ne katungulukyumu, nga muno mu kyo osobola okubeera nga either oziblendinga oba n'okozesa tomato paste. Ensonga lwaki naziblendinze njagala zibeere nga zibuliramu muli mu nva bulungi nnyo, n'ekirala nti ekikuta ekyo kireme kubeera nga kirabikiramu. So obeera ng'oziblendinga. Nakozesezza ennyaanya 4 ku 5 naye sayizi obutonotono. Then oluvannyuma nga amazzi gamaze okubeera nga gakalira, nakozesezza obutungulu bwonna saabu-adinzeemu mulundi gumu, naleseewoko obutono ne mbeera nga ngattamu n'ennyaanya ze nablendinze. Tugenda kubeera nga tutabulamu muno tumakinge sure like tufumbe paka nga ennyaanya zino zonna zikalidde nga like temukyalimu mazzi yadde, n'obutungulu buno bugenda kubeera nga buliddemu. Nakozesezza ono spice ali mixed nti alimu a little bit of cumin, alimu omunnyo, alimu coriander ne spice ezaawo endala. Oluvannyuma ne mbeera nga ngasseemu soy sauce. Soy sauce ono ali optional, osobola okubeera ng'omukozesa oba n'omuleka. Ku spices osobola okubeera ng'okozesa spice gy'oyina yonna. Tulinamu paprika mulungi nnyo, tulinamu turmeric ne spices endala cumin. Then bikkako paka ng'ennyaanya zino zigonze bulungi. Namusaavingiddeko emmere yaffe eno eya bulijjo, amatooke n'ogafumba, n'osaanikirako ekintu ekirala kyonna. Nasaanikiddeko nsujju na muwogo. So oli wa ddembe okubeera nga either osaanikirako muceere oba kawunga nga kozizzaako. Ye nabadde nagisibye mu byayi. So obeera ng'onyiga, omaliriza okunyiga ogizzeeko ebeere nga egenda mu maaso okutokota ng'ate bw'okola ku nva. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze, temwerabira okubeera nga munyiga kkade. Then oluvannyuma nga ennyaanya zonna zimaze okubeera nga zidryinga up, osobola okulaba nti zonna ziri thick, ennyama yonna eri thick, erabika bulungi nnyo. So kati muno tugenda kutandika okubeera nga tu-addingamu vegetables zaffe endala. Na-addinzeemu obutungulu buli obwabadde bwasigalidde ne carrot. Bino beera ng'obitabulamu. Osobola okubeera nga kuno ku vegetables ogattako vegetables endala ez'enjawulo z'oba weetaaze. Ne mbeera nga muno nakozesezaamu rosemary, ne nkozesa coriander, ne nkozesa ne turmeric ekinzaali kino. Oluvannyuma ne mbeera nga ngiwamu amazzi. Amazzi ge tugenda okubeera nga gayiwamu gasinziira ku nva z'oli mu kubeera ng'ofumba. But because tugyetaaga ennyama eno etokote esigaze ate n'essupu, so nayiyeemu amazzi nga gabikkira ddala waggulu. Ne mbeera nga nsaliddemu cornmeal. Cornmeal ono naye awunyisaamu bulungi, but nasoose ne nsaliramuko this part eno obulinganga obulandira bwa cornmeal. The other part nja kubeera nga
adingamu leeta nga niŋŋanga ganishinga oba nga ndi mu kumaliriza ne mu kubeera nga emmere ngidecoratinga. So beera ng'otabulamu oleke enva zino zitokote ku muliro oguli medium. Nagasseemu ne okra. Ono okra wakubeera nga azithikeninga oba okubeera nga azikwasa. Osobola okubeera nga muno okozesa bbiriŋŋanya ng'omuggyeko ekikuta n'akuyambako okubeera ng'enva zino tezibeera za mazzi nnyo. Then oluvannyuma ng'olaba nga ennyama eri ready bulungi nnyo eri soft, beera kati ogattako green pepper, obeere nga oteekako ne coriander, ogireke etokote okumala eddakiika 2 ku 3. At this rate ennyama erina kubeera ng'eri soft bulungi ng'eyidde bulungi, ng'ogiggyako ng'obeera nga ogisaavinga. Oba obadde oyagalamu ssupu omakinga sure nti amazzi ge wataddemu mangiko, oli waddemu okubeera ng'ogisaavingira ku mmere yonna gy'oba oyagadde. Oba obadde tonnaba kusubscribinga, nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga vidiyo. Kino nakyo kinyamba okubeera nga YouTube eteekayo vidiyo zange ne zibeera nga zirabwa, channel yange ne kigiyamba okubeera ng'ekula. Beera nga onyiga kkade, buli lw'onyiga kkade makinga sure nti onyigako all notifications, obeere notified buli lwe mba nga ntaddeyo vidiyo empya. Osobola okubeera nga ontegeeza mu comment section n'ontegeeza ki kye wandyagadde okubeera ng'olaba ku channel yange, kye wandyagadde olabe nga preparinga. Until next time, please don't forget to subscribe, like, share and leave a comment below. Thanks for watching.